ate mwatu jeno Museveni chakoze chikolwa cha butitizi ekyokubanti ate abana babadde batusibwa mu gwanga eria Uganda nga baba jawali mu UAE detention centers abantu abekibina echa National Unity Platform mwatu okubanga ate esawa zino wenjogerera bawambiddwa wali ku kitisaawe entebe bonna babakutte era nga babatadde wali mu detention center era basobola okubaako bye bannyonnyola ku mukutu ogwa PROJOURN media na gamba video sooka nga n'ogilikinga ate mwatu noba nga ogiwulira mpaka lweggwako olwo n'okomentinga endowooza yo ensonga ziba za mawulire naye nga ntumira ku baana abali wano e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain neyo na jemusinzira tubagamba moli big nyo mwebali kubanga ate kumukutu kwe muli ensonga mba nyingidewo neza maulire eranga obutakulisa esawa zino maulire genkuletedde ate mwatu kyaddaaki abanna Uganda ababadde bakomezebwawo nga bayambibwa ekibiina ekya NUP nga bano bonna babadde 15 okuli ne baby ow'emyezi 4 kyaddaaki bakwatiddwa wali ku kisaawe entebe eranga bali mu kukunyizibwa bano esawa gye batuse mu Uganda esawa wanya n'ekitundu ez'okumakya ze batuse naye mu kutuuka ate mwatu bagenze ne bagwa mu mannyo ne basobola okubanga ate bakwatibwa basobola okunnyonnyola biki ebigenda maaso entambula zabadde zitya ani abateekamu omusimbi ebintu ng'ebyo ate mwatu nga bwe tumanyi government yaffe ate ne webuuza n'ogamba nti Bobi abalema okujjayo abaana ate lwaki batandika okukugira aba balina kye bakoze okubanga ate bataasa abaana bano so mu mbeera eyo byebyo essaawa zino ebikyagendera ddala maaso naye nga tulinze tulabe ekinavaayo side eyo entebe mu detention center gye bakwatidde abaana bano abaali batwalibwa abaali bagenda ebweru ate embeera n'etabuka nga babadde mu detention center center oba makomera agawali mu Al Awil era nga ngenda kuba nkuwa updates likinga commentinga era subscribinga.